Oluvannyuma lw'okukuba ebirayiro byabwe, Dr. Joseph Kwagala Kazimba, gw'ono mutabani wa Ssaabalabirizi Dr. Stephen Kazimba Mugalu ne Lena Kwagala baasembereza mikwano gyabwe ku Speak Hotel e Munyonyo. Era omukolo guno gwetabiddwako abakungu ab'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati, abakulembeze mu nzikiriza ez'enjawulo, ng'abavudde mu gavumenti ya Ssaabasajja baakulembeddwa mu mmyuka owookubiri owa Katikkiro, era omuwanika wa Buganda, First District Governor Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa. Oweekitiibwa Nsibirwa awadde abafumba amagezi okwekwata Katonda kw'ossa n'okuba abakozi gw'ayisa omusingi omunywevu buli bufumbo gwe busobola okwesigamako. Tubaagaliza obufumbo obujjudde eddembe, obujjudde obulamu obulungi, mufune ensimbi. Obufo obutali mu nsimbi nawo buzibu, yakaaweddeko nti munaye nkwagala nnyo biba bizibu. Omwana asoma mwekula yeebuuka, guma nkwagala nnyo biba bizibu. Tusaba Mukama abawe ensimbi ezibamala okubeera obulungi, abawe ezzadde, abawe okwagala, ate abawe n'abaana. Mubakuze mu nkuza y'ekkanisa ne Katonda nga bw'ayagala. Asabye Dr. Joseph Kazimba okulabira ku bakadde be n'okubeebuuzaako eky'okumuyambako omusuula empya gyagguddewo ne munne. Ssaabalabirizi musajja mwetowaze nnyo, era ku maanyi g'ayina bwe bwetowaze bw'alina. Nze njaga kusaba otwaleko ebintu 50 ku buli 10 ku ebyo obufumbo ojja kuba obumazi. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Kazimba Mugalu yeebazizza bonna abazze babakwasizaako okutuuka mutabani we lw'atuuse ku kkula lino. Buli muntu alina kyakoze, essente, essaala, okumuwagizibwa nemwebale nnyo Mukama batuwere omukisa. Kalisoliso wa gavumenti Betty Olive na Misango Kamya akiikiridde gavumenti eya wakati bano abasibiridde entanda nga bafunyemu obutakkaanya okubugonjolera awamu. Ateekera nebyokukola ki? Ekyobuli bugwa musawo byonooneka, twogera ku bulamu bw'abantu. Olwekyo ekyo tusaba nti amaka gabeere nga maka gavunaana situreesi gyagajja nayo okuva kubanga mu nsi ebeerawo situreesi nnyingi. Omuntu yasuuka okugenda eka kweki akuleko. Baabagole bakwagala beebazizza abantu abaliko ettoffaali lye batadde ku nteekateeka zonna okutuuka ku kkula lino. Twebaza Katonda olunaku lwaleero n'olwekyo kyatufudde ffe bakwagala. Tubeeyanza nnyo okutegeka omukolo guno, kutweseza ekitiibwa, nkasiimira ddala. Doreen Nakagiri, BBS Telefayina, Gambuuze.